kuti ngansomesa kati ngansomesa vano vanda graduate ninsomesa ne ba graduate sitigeza kwatani ko kusomesa ku Makerere after your first degree. Yes, nakola bulungi nye Makerere naba bansomesa bayinza okutestifying nakola bulungi waliwo mukwano gwange aje twasoma naye kubera ddala mu first year tubanga kosi ya myaka 5 okubera ddala mu mwaka ogusooka ne tumalako kati twali tutuse mu fifth year nga fena tetukolanga ko supplementary oba tetudanga muko nate nga ye addirira kati na kati yeyita namba 2 ne kati yeyita namba 2 kati we namala buli head of department yajja nangamba yagala okusomesa wano yagala okusomeseza yagala okutusomeseza kubanga nali nga nkoze bulungi nnyo mu subjects zonna kati nenondawo okusomesa pharmacology olwokuba yali nga ssomo litawanya nnyo abaana kati nga manyi nina omutima ogwagala ennyo okuyamba kati nga ndowooza essomo eryo bwe ndiyingiramu weewaawo nyinza okuzuula engeri abaana gye bagitegeeramu kubanga nze nategeera subject eyo ne ngiyita bulungi naye nga buli mwaka ligobesa abaana abaana baddamu kati nentandika okusomesa subject eyo mu department eyo baali bagiyita physiological sciences kati nga mwemuli amasomo ago gona physiology, biochemistry, pharmacology nentandika okusomesa namala nga okumala kosi yange namala nga mu July nga 14 July we batusibule Makerere 1992 ku first July nentandika okukola okay. Ku first August 1992 tandika okukola Makerere nga teaching assistant ku first August 1992 Makerere wamala ibanga singa osomesa Makerere kati nasomesa okuva 1992 nengende ebweru nga nkyali staff wabwe batusindikayo balondamu abantu bebagala okutraininga okuzimba capacity ya science eyeggwanga naddala ebikwata mu agriculture kati ngeza ebintu bye nali nsomesa nga bangambye ngende nsome microbiology and microbiology aba abayamba okulwanyisa endwadde n'okukola vaccine n'okola ebintu bino byonna kati batulondamu abantu mu ggwanga endwadde zitawanya ebirime endwadde zitawanya naddala ensolo kati nengenda okusoma nga maze emyaka 2 nga nsomesa faculty dini waffe bambi mukama amuuze mirembe bali bamuyita Nakasala Situma ye yali dini enaku ezo nga dini yakulira college eyo kati ye weyalaba potential jenina 1994 mu August nengenda America nentandika okusoma ku scholarship eyo era batusindika abantu bali bawerako mu myaka mingi nenkomawo nakomawo nga amaze emisomo nentandika okusomesa nakomawo 99 kubanga nasooka nemala emisomo gino neneyongeramuko n'emisomo emirala okay ja PhD kati okuvaano ku Makerere okusindika okubeera omu ku be baalonda ogenda okwongera okunyweza sayansi wagenda mu mwaka ki nagenda 94 94 nga nakasomesa emyaka 2 e Makerere okay kati dokita neyanziza ka background yako bwove Makerere oddawa kati bwe navu ebweru nenkomawo n'enzira ye Makerere okusomesa nali nsomye ebintu nga byatiikirivu nnyo nga bino molecular biology bya kukola vaccine naye kati bwe nakomawo ebintu ebyo tebiriiwo nga tukyagezaako okubizimba kati nga bitambula mpola ate n'abantu abaali babirimu abaali babikola nga omuntu alinako wano labu nga agikwatidde ku kifuba kati nentandika okusomesa naye nga siri musanyufu nnyo kubanga nali nga sisobola kuteeka mu nkola ebintu bye nayiga kati nenkola e Makerere okutuuka mwaka
mkumi biri musatu. Nensala wene ngamba, ningacha alinda biri kapasiteri eje. Ntaniko kule bintu bebansi niko kusome, okusoma. Ngansome sana yenga njagara kubikora. Na ye kati 2003 ningamba, lwaki songera ko. Kumisomo ku degree zenina, lwaki songera ko. Kuyoku satu. Kuyoku satu. Master of Public Health. Nengenda newandisa okusoma Master of Public Health. Kubanga yali egenda kunyamba, nteke ebintu bino n'amagezi gano gonna genina mu nkola tugire tugakozesa ng'eggwanga bwe lizimba ki capacity. Kubanga n'okubitegeera kwali kukyali kutono. Kati nga gw'alina kalabuko, omuntu oyo oba profesa alina kalabu ye gy'akoleramu ebintu ebyo. Kumpi agizimbidde musayi gwe. Anonya busente bweye bweru kati nga yasalawo ekikolebwamu. Kati obanga omuntu omulala ayagala okugyamu tanaba kuguka, tasobola kuyingiza ssente. Kati nga kibeera kizibu nnyo. Uganda yonna bwe nakomerawo twalina labu oba nnya. Emu yalimu eyo mu veti, yali ya profesa omu, naye ng'alina abantu be batontono bakola ki? Bakozesa. Emu yali mu College of Health Sciences, omuku profesa kati gwe tukola naye, naye nga kaali katontono yakatandika. Endala yali private. Kati ng'ezo zetusobola. Kati yali endala eyokuna ya gavumenti naye yalimu bapatina bangi nnyo. Kati nga tulinayo omulimu nga tusobola kukola ki? Kukolayo. Kati n'ensalawo. Ate nga mpulira njagala nnyo okukola ekintu ekigasa eggwanga. Kati n'engamba lwaki sigenda n'ensomerako public health. Ngire nga nkozesa amagezi gano. Kati emyaka egyo gyonna nga nsomesa e Makerere. Kati awo n'engenda ku school of public health n'ensoma ne specializing in infectious diseases. Makerere. Kati ndi mu school of public health. Nako ezo bagiyitanga Institute of Public Health. Kati n'ensoma awo degree. Kati ku degree eyo yali nga degree ya njawulo nnyo kubanga yali practical. Nga osomako wiki nga satu mu kibiina n'ogenda n'okola by'osomye. Ne njagala nnyo. Kati nga batuwa attachments w'okolera ebyo by'osomye. Kati nze banteeka ku Hoima district. Hoima namalayo emyaka ebiri nga ndi ku attachment eno. Nkomawoko n'ensoma n'engenda. Ddwaliro lye Hoima? District. Kubanga public health buba musoma bya kuziiza ndwadde ebisinga. Nze olw'okuba siri doctor wa gundi medicine w'abantu. Nze nakola public health. Kati nga sijanjaba balwadde. Naye nonyereza ku ndwadde zonna. Nempa balya information ne basobola okujanjaba. Kati bwe natuuka mu school of public health, ate ebya public health nembyagala nnyo. Ne mpuliranga ntuuse kye njagala okukola. Nekinyumira nnyo era waliwo wiiki ssatu nga batusindika ku Ministry of Health. Ne babagaba ne babateeka mu department C. Kati nze nagenda mu department eyo gye bayitanga National Disease Control, mu unit gye bayitanga Epidemiology and Surveillance Division. Bwe natuuka awo ne mpulira nga omwoyo gwange gwagala nnyo ebintu ebyo. Kati ne mbikwata mwalimu abakugu nga tukola nabo. Kati amagezi gali agenalina genasoma naddala ebweru nga kati gampa enkizo kati nga ate nze manyi bingi. Kati bwogata n'obukugu bw'abantu ne tutandika okulwanyisa endwadde mu Uganda. Nayingirawo mu 2003 nga gugwako ogenda awo kubanga nabeerangawo ko neŋŋenda e Hoima. Naye kati bwe baatusindikawo nembyagala nnyo. Nabo bwe baalaba interest yange ate nga nange amagezi gali genana manyi nasoma microbiology nnyo. Kati bw'ogamba kolera mu kifo ky'okumulaba wano ng'obulwadde
omuntu nze nga mulaba ne biology yenna kyakola mu environment ye engeri gyakyukamu kati nga nsobolawo okuyiiya engeri gye tusobola okumusanyawo si kumu controllinga controlinze nti kolera ali wali bwayise tugende tukakanye kolera oyo naye kati tusobola omulwanyisa nagwawo n'ataddiŋŋana nate mwaka okujja kati dokita ovadde Makerere okudda mu public health ddala kati nzize ndi kati ku Ministry of Health wenamara kati wenagendawo bwe ntyo wafuuka waka buli wenakomangawo mu kibuga nga tusoma wano olweggulo kubanga lectures zaffe zaali zikoma saawa munana bwe zigwa nagenda ku Ministry of Health nga nkola ebyo ebintu wenamara okusoma degree eyo nengendera ddala ku Ministry of Health ng'okulangaani kati nga nkola nasookanga internship okugamba oba okola okumatiza ebintu nga bwe bakola then nenzirako kati ne wajjawo ekitongole bakiyita African Field Epidemiology Network Affinate kikyali bwe kiri kyamaanyi ki kati ekitongole ekyo bwe kyalaba nga nina ebintu kitongole ekyo kikola ku kulwanyisa kuzimba capacity okulwanyisa ezo endwadde zino epidemics endwadde ezibalukawo kati nga COVID waali nga Ebola bwajja nga mabaga nga kolera nga nze ebyo byona specializingamu malaria mukolako nga atuuse bwe tuyita epidemic naye ng'omulwanyisa okumukakanya n'okumumalawo ebimu tubikakanya ebirala tubimalawo bireme okutiisatiisa abantu n'okutta abantu dokita bw'ogenda ku Ministry of Health omalawo bbanga ki olw'okwegatta ku kino ekitongole kino ekitongole nakyegattako 2007 olwo ku Ministry of Health ng'omazeewo bbanga ki Ministry of Health kubanga namala degree nagimala 2005 kati yawo nga nkolako eno ku ministry nga intani naye nga nkyasomesaako ne Makerere kubanga wano nali nkola mukozi ng'oweereza tebakusasula naye kati 2007 ekyo ekitongole buli kyatandiika kyaba kyali kyakatandiika kyali kimaze wo emyaka ebiri kati ne batandiika nga balina ssente ze bahayaringa abantu abali promising bulungi okuyamba public health mu Uganda ne Africa kati ne bakuwa kye bayita fellowship kati neemalawo omwaka mulamba nga nkola fellowship n'ekitongole ekyobulamu nga ndi ku Ministry of Health kiri ekitongole nga kyo kikusasula busasuzi bakusasula obeerewo kati awo ne nvaayo ntandika okumalira ddala obudde nga ntuula wano nga mpeereza ku Ministry of Health Ministry of Health natuulawo paka kati nabeerawo okutuusa 2008 kati eyo fellowship negwako yalinga ya mwaka gumu negwako kati ekitongole ekyo nikihayaring bwe balaba omulimu gwe nakola baalina project nga balaba nti obukugu bwange kubanga mu bintu ebyo nkubuulidde gye nava byanfuula omukugu ow'enjawulo kubanga nali nasoma veterinary medicine kati bw'oba osoma veterinary medicine basomesa nnyo prevention kubanga mu nsolo naddala ebisinga bye tulina wano mu nkoko mu tetoyagala kintu kyonna kirwale ekyokubiri nasoma microbiology ne molecular biology ne immunology kati ebintu ebyo nga bimpa nnyo okutegeera endwadde zino kati nensoma ne public health kati balina project nga bagiyita One Health yali ya One Health One Health y'engeri gy'oleetamu obukugu oba bategeera ebyebisolo n'ebyabantu n'ebyenvironment n'obiteeka wamu ne tulyoka tulwanyisa endwadde ezo project ye yali One Health ne bampa omulimu nga project program officer kugamba nga nze agimplimentinga ne yali etandika kutandisa nze nagitandika kati nenkola n'ekitongole ekyo Affinate
kati mukola ne kitongole ekyo nali nkola mu district sorry nali nkola mu amawanga 15 countries across Africa nga kubanga project ye yali ya kuyamba kusimba capacity mwanga kyagamu kumalala agaliwo gane 15 ku mawanga 15 kasi president ngenda gachukira ku naye twali ne Uganda twali na Kenya twali na Tanzania twali na DRC twali na Zimbabwe twali na Ethiopia twali na South Africa twali na Nigeria twali na Ghana kila Mozambique twali na gari manji gona doctor tutegede ku education background now we tukomieko kakati doctor abantu banji nyo bagamba ebintu bya science bino bizibu ate nadala wetu batu tuseno waliyo na bali nendo za ntino abachala tebali kola chi tebali soro kakati doctor gwenga gwe bias seno wa jijja wote how did you manage to break this bias against women that they cannot make it in sciences and you did it we balo lwekibuuzo ekyo nze nakula nga seraba ng'omukazi naye nga neraba ng'omuntu era sakiriza kintu kyonna okunyigiriza nti lwakuba ndi mukazi tindi muwala ndowooza waliwo ne advantage gye nalina nti mama wange yatuzaala abawala basatu nga tuddiriŋŋana then we yazaala nze abaddako baali balenzi bana naye nga waliwo okogaapo ne sister wange mu age kati nze nakula na ba brother bange nga nze mukulu waabwe naye nga nakola nnyo ebintu nga seeraba nti ndi kati nga bwe ŋŋenda mu kibiina mba nsoma busomi ekintu nkitegeera naye era bwe nali nkula nendaba nti waliwo bias kati ng'eye waffe time eyo ng'ogw'omuwala bakulabira mu kuleeta nte brother wo gy'anaawasizaamu omukyala kati oba osomako katono kasita brother wo aleeta omukazi gwe ng'ova mu ssomero naye nze ekisooka nze nali namba 1 mu kibiina emirundi egisinga okuviira ddala mu P1 nga nsoma bulungi nnyo kati engeri gye nali nkola nnyo obulungi ngaebintu mbitegeera nkola bulungi mbeera namba 1 omanyi okubeera namba 1 ngoli mwana kikuzimba nnyo confidence n'abasomesa nga bampa remarks nnungi nzijjukira musomesa wange wa P3 wa P6 kuba mu P5 wakati mu mwaka nakyusa amasomero n'owa P6 twali ku assembly kati nga banjagaza nga saagala nange nali mutini nnyo naye nga saagala kubeera mu maaso manyi bw'obeera mu maaso buli kimu nga basomesa bakulaba nga buyimirira ezo layini za assembly kati nga njagala okudda emabega musomesa oyo n'aŋŋamba gujangu wano n'agamba musomesa munne nti ensolosozi eyo giraba ntono bwetyo naye eruma nnyo kati ekyo kyazimba konfidensi yange nze nakitegeera kyagamba neŋŋamba newenyimirira mu maaso nga ndi sayizi ntono nsobola okukola ekyokubiri nagenda mu secondary nagenda mu ssomero ly'abawala bokka obulo gams kati okusomera mu environment eyo nga ate nga mbeera eyo funa average 90-95 nga ndi mu kibiina naye ng'olina bawala banno kati saalina